It's alright. Feel is exclusive tusinzira kubanga tukuweereza okola chamangu ya subscribing ku mukutu gagadde ne wekanya biche bitambula mu ggwanga la Uganda babo osinzira waka okubanga ate munnange wekanya ensonga ezitambula zoyinza okubanga uyite ensonga semasonga mu kaseera kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asinkanye kuba n'amawulire naberanga agonjola ku nsonga ez'enjawulo okusinzira ku biki ebitambulira mu campaign z'emisajja mukulu mu Kiibi oba amanyikiddwa nga afande mu Kiibi nsobola okugamba nti mu kaseera kano ate ye munnange kawedde mudda okusinzira nti amulabudde ku kigenda okubanga kiddako ate munnange singana abagenda maaso nga atyoboledde embere yabwe okusinzira mu campaign zibatambulira ko nti ate munnange abatambulira ku nsonga ez'amateeka mu kaseera kana amulabudde agatako n'okusoomozebwa okw'enjawulo ate munnange kwazayitamu akonna akulambisa oba n'akulambulula eri bannayuganda ate munnange babadde ayogerako ne bannamawulire ng'ensonga bwe nzikuletedde osobola okubanga ozekkanya video gye liking oba gye nkonyeremu ekigalo esobola okubanga etambula bannayuganda b'enjawulo basobola okubanga ate munnange bagyekanya okusinzira ku bubaka bwe nkwetikidde mu kaseera kano wabula ate byonna mu byayogeddeko waliwo ensonga enkulu ennyo gye nkuletedde ate njagala nsooka embeera ate munnange nkubeere nga nkuwaako osobola okubanga ojekkanya ku ebyo ebibadde bitambulira mu bitundu ebyenjawulo asooka wekanye katambika nate munaawo komawo atuyengereko n'agaleero mu mateeka era bannayuganda tebagenda kikkiriza tugenda kukuuma akalungu kaffe nga bannayuganda ekya district zetwamisinze ziwerako okugeza eyiga nga tetwatuukayo kubanga poliisi yatutangira okugendayo tetwatuuse bwizi bwera kubanga batutega mu kkubo ne bakwamba abantu bafe abasinga obungi ate olunaku lwajjo tetwasobodde kutuuka kanungu olw'embeera y'amakubo nga bwemwagirabye naye tuli mukola nteekateeka tulabe nga tukola ekisoboka kyonna okutuuka eyo gye tutaatuuse districts ezimu nga yiganga olwedi twazitadde dda mu programu yaffe era zirina ennaku zetujjo zituukako naye ne zino ze tutaatuuse engeri gye wakyali obudde tugenda sala amagezi tulabe nga tunyigiriza gye tutaatuuse mpozi mu mbeera yemu njagala okubagiza abantu baffe ab'Ekasese twafiiriddwa chairperson waffe w'Ekasese abadde agenda okuba chairperson waffe tujja kuba tubatuusaako byonna n'enteekateeka bwe ziri naye nga kitabo nnyo kitalo tereevu ensonga ezo nga bw'ozirabye ab'enjawulo ate munnange bamulemesa oba nga yalemesebwa okubanga atuuka mu bifo eby'enjawulo okusinziira ku mbeera ate munnange ez'enjawulo nga bafande mu Kiibi agattako n'abakuumaddembe ab'enjawulo ate munnange n'embeera y'amakubo oba embeera ate munnange zisobola okugamba nti ate zo zaali tezisobola kubanga ziyimirizibwa mu mbeera okuba nti zamulemesa okubanga ate atuuka mu makubo ogo oba mu kutuuka ate munnange mu kubanga atuuka mu bifo ebyo eby'enjawulo omwali amakubo gattako n'okuba nti abasirikale oba n'abakuumaddembe abateekawo embeera gy'ogamba nti munnange teyamusobozesa kubanga ate atuuka mu bifo ebyo kale nagambye nti bagenda kufuba okulaba nga ate munnange atuuka mu ebyo ebifo ate munnange nabakubanga atuuka eyiganga ate abagambye nti ajja ajjukira abaana b'ebisoga abo bamwesunze mu mbeera gy'osobola okugamba nti ate abateekawo ne actions ez'enjawulo kale nno mu kaseera kanagambye nti agenda kuba akola kaweefube okulaba nga atuuka mu bifo nyagala sukembere nga mukuwaako wekanya ensonga butya bwazikwasaganyiza akusaide nojjukira ate nkujjukiza bujjukiza nti g'omuzadde anoonya essomero osobola okuba oyagala otoola omwana wo abeere nga abangula mu mitendera egy'enjawulo Sevilla High School ye ansa nga olaba ensonga wezitambulira ku screen yawo osobola okuba ate munnange omutwala nabeera ng'abangulwa mu ngeri gye wandiise ey'enjawulo mu bitabo gattako n'ebyemikono nga babikwasaganya bulungi nnyo kale nno ekyokuddamu kyo kyekyo gw'omuzadde ate munnange anoonyeza omwana essomero awo osobola okubanga omutwaleyo ajja kuba akwebaza ate munnange ajja kuba akwebaza bwebaza okubanga omututte mu ssomero oyinza okubanga ate togenda kwejjusa kambikuwe ebya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu osobola okubanga wekkanya ku nsonga butya bwe zitambudde ku side wekumire ku mukutu ng'olaba obubaka buno tukomawo n'amala mangi nnyo your constant amplification of the voices that we send out there. This morning we just want to express our gratitude, our appreciation to the people of Kigezi who are in Kabade, who are in Kisoro, and now yesterday we were here in Punjiri. Want to thank the people of Kabade, the people of Kisoro. Want to thank the people of Punjiri for welcoming us massively, for giving us massive support, and for being part of the efforts to change our country. Of course, we met lots of challenges, from police blockages to regime operatives, the RDCs and the like. Trying to block us, denying us venues. For example, here we were denied venue in town and were sent kilometers out of town. But even then, the police followed us, blocking our people, beating our people. As you are aware,
over 150 of our comrades are still in detention. We condemn that and we continue to demand their release because it's not a crime to be part of an electoral process. Today, we proceed with our campaigns. We know that all these blockages, all these arrests are meant to weaken us, they're meant to derail us, they're meant to discourage us. But like we said, we are not going to stop. We are going to reach everywhere, even when we go through challenges. As you saw, the roads are impassable, but we persevere and we shall continue doing the same. So today, we head to Mitoma, to Wizi, and to Ushenyi. Call upon the people there to turn up in large numbers, share the message of liberation with us, and also take part in this process of change. Thank you very much, and unless there are questions, yes please. Throughout the campaign, you've been moving with the mantra of protest vote, where you've been rallying upon your supporters on voting day to vote, stay there, and guard their vote, monitor whatever is going on at the polling station. But contrary to this, yesterday the UPDF leadership, particularly the deputy spokesperson, while addressing the media, issued a caution that on voting day, after voting, people should immediately vacate from the polling stations so as to avoid congestion. This is contrary to the message you've been putting out to your supporters. What response do you have for that? First and foremost, the UPDF has no business with the elections in Uganda. We know that General Museveni has always been trying to use the military. He has tried to use the military to subvert the voices of the people of Uganda. It won't work this time. The UPDF, the national military, has no business whatsoever with the election. The people of Uganda have every right to protect their vote. That is what we have been calling them to do. That is what we continue calling them upon to do. It is not a crime whatsoever to be there and observe. There's not going to be any congestion. Maybe the deputy spokesperson of UPDF was speaking out of ignorance, because we are not asking people to stay in the polling stations and congest the places. No, we are asking them to stay around and observe and keep their cameras on, like we have been doing all the time. So, but we also know that General Museveni, who is a candidate and has his son as the head of the military, will try everything to use the military to subvert the voices of the people of Uganda. General Museveni is the election thief and his son is the head of the military. So it makes no sense telling the son of the thief to look after what is about to be stolen. Therefore, we continue to assert that the UPDF has no business whatsoever in the election. This is a business of the people of Uganda. Elections are supposed to be overseen by the Electoral Commission and assisted by the police. My name is Akim Wambamba. I work with MBS TV. Maybe kakishidemu ni mu Uganda. Yes, twawulidde nga myeko omwogezi w'amawulire, myeko omwogezi w'amagye bagamba nti abantu bwe bamala okulonda baddeyo waka beebake banaababuulira tikudde mu kulonda premium. Ekyo si kye twapulaninga okukola, ekyo si kye tugenda okukola. Ayinza okuba yabadde ayogeza butamanya, naye amagye tegayina mulimu gwonna kulonda kuno. Okulonda kwa bannayuganda, era ekitongole kikukwatibwako okulonda ke kakiiko k'ebyokulonda. N'olw'ensonga eyo amagye galina kukola mulimu gwako. Mwami Museveni candidate, mutabani we yakulira amagye ate nga ye mubbi w'obululu kungwe. So tosobola kugamba nti mutabani w'omubbi w'obululu ate yabaako mu bululu bwaffe okugenda oba obwagala okubbibwa. Ffe nga bannayuganda ffe tugenda okwekumira akalulu kaffe, era abantu nyongera obbagamba nti mukanoonye, mukalonde, ate mukakuume. Tugenda kwekumira akalulu kaffe. Webale nnyo ssebo. Since I was done with the introductions, I'll just go straight to the question. In line with his, are
I think the validation, if you look at the legal framework, they will say that because police is manned and charged with the duty of, overseeing all the polling stations. But they say that they do not have just enough manpower to man all of them. That's the reason as why they think the army should also be part of the infrastructure that protects the vote, and therefore coming to such a conclusion. So what do you have as a response to that? Because they feel they are incapacitated, but that is one. Secondly, yesterday you missed the rally in Kanungu, and Kanungu district just joins a list of other 4 that you have not been able to campaign. How is the party having any plan to make up for the lost time, both in English and Uganda? Many things. First, yes, where police fails, it tends to seek backup from the military. But even when the military is backing up the police, they don't back them up in illegalities and criminality. It is illegal for the military to stop the people of Uganda from observing their election. And the people of Uganda will not take any criminality, whether from the police or from the military. Secondly, about our missed districts. Yes, we missed some districts. For example, we missed Iganga, who are blocked from going to Iganga. We missed going to Wisiwera because the police and military waylaid us, ambushed our people, and arrested majority of our campaign team. And yesterday we were not able to go to Kanungu because of the terrible roads. We are trying to rearrange, to replan with our team to see that we reach these districts. Some of them we've already fixed them in our plans, for example, Iganga, but those that we missed, we shall make any possible strategy to see that we get them. In the Luganda dialect. Luganda. Yeah, namajene meganja tukuyambako polisi mufume dembe gaina jambako mukola ebibikirizwa amateeka so sebyo ebitakirizwa amateeka era ekimu kubitakirizwa amateeka ko Luganda bana Uganda okulaba kulondola n'okumakaluka kyo tekiri mateeka era bana Uganda tebagenda kikiriza tugenda kumakaluka ffe ng'abana Uganda. Echa districts zetwamisinze yes ziwerako okugeza Iganga tetwatuukayo kubanga polisi yatangira ogendayo, tetwatuuse Bwizibwera kubanga batega mukulu ne bakwamba abantu bafa abasinga obungi. Ate olunaku lwajjo tetwasobola okutuuka Kanungu olw'embeera y'amakulu nga bumwanjirabi, naye tuli mukola nteekateeka tulabe nga tukola ekisoboka kyonna okutuuka eyo gye tutatuuse. Districts ezimu nga Iganga already twasitadde mu programu yaffe era zirina ennaku zetujja zitukako, naye ne zino ze tutatuuse engeri gye wakyali obudde tugenda sala amagezi tulabe nga tunyigiriza gye tutatuuse. Mpozi mu mbeera y'emu njagala okubagiza abantu baffe ab'e Kasese, twafiiriddwa chairperson waffe w'e Kasese abadde agenda okuba chairperson waffe, tujja kuba tubatuusaako byonna byonna enteekateeka bwe ziri, naye nga kitalo nnyo kitalo nnyo. Bategeezebwako nti bisse okuwa emmotoka yab'ebyokwerinda emmotoka etwalenga tikirabamuira kyokka ate obulamu bungi bufulumye atulabiramu emmotoka za poliisi okusoba mu nsanga nga nazo ziri mu kitegeeza mmotoka mukama wange kyali mutegerekanayo ne bisi oba balabanga kwasika okutanga kituufu kyakakiiko k'ebyokulonda buli yeesimba kwa pulezidenti bamu ab'ebyokwerinda emmotoka emu emuwerekera era naffe tugiina, naye okufaanana naabwe ne bannayuganda bonna naffe tulaba emmotoka esukka mu 10 zijjudde abasirikale abeekapise ebyokulwanyisa era nga abo abasirikale tebatugoberera bugoberezi naye bazze batukolako obulabe nga bwe walaba erira omwami abakulira gwe bayita mu kibi yakuba Dani Magic ku kamera muze mbalaba omulala yakuba
omuwanika waffe Comrade Katana nga tugende kwezibwera n'abalala baze batukolako efujjo okugezako olunaku lwennyini ne mukyala wange bamufuuyira pepper spray mu maaso nga talina kyabakoze. So abo abasirikale abapoliisi n'abamagye aba UPDF abatugoberera ekigendererwa kyabwe kyakutiisatiisa abantu mwabalabye lunaku lwajjo nga bakuba abantu nga babaganda okutugoberera bebaze b'amakubo gaffe gye tuba tulina okutambulira mulimu gwabwe kutiisatiisa abantu. Ekyo tebakikola omulala yenna yeesimbyewo bakikola kuffe naye era tumanyi tekiraga maanyi gabwe kiraga butiitiizi bwabwe kiraga nti nabo bamanyi muwanguzi yaani tukola abagezaako okutiisatiisa abawagizi baffe. Njaga okugamba na Uganda maanyi tebikola bino byonna byonna ebyobumenyi bw'amateeka tebiraga maanyi ga Museveni biraga bunafu biraga nti ekiseera kye kiwendeyo. Mulemezeemu tujja kuwangula tugenda kumugyako tujja kutereza ensingo. Mwebale nnyo mwebale endala basenga ne bajjamu kati tusimbuze Ebitooma Bushenyi ne Rubirizi. Sabola byaffe abalungi mwebalire ddala okubeerako abadressinga press twolekedde Emitooma Lubirizi n'awantu awalala ne Bushaka